Kansubire nti ka weekend kakugendera bulungi omwagalo mulungi ampuliriza bwentyo nyongero kwanirizako okufefija the news ankane nyongero kwagate nkwebazako jotosizako engalo olunaku olwalero. Yes, abantu banyivu emputa etabudde abantu nanga wenjogero mukuru amanyiddwa nga Jenny Ozamba agenze maso kubanga ate awanda muliro wali eri wonna lukulula naye ebigambo nagenda maso kubanga ate ajiwa waawo entabo evudde ku mputa. Tubadde tuli awo abasuubuzi ne bagenda maso kubanga ate baleeta ekiteeso basaba gavumenti ebakkirize emputa bavubawo baberenga ate munange bagitwala bagisuubuze ebweru eyo kitegeera mu mawanga agebweru akatale ke Uganda kaberenga ate kaviramu awo. Jukira nti ebyennyanja ennaku zino bibeeku byampi era nga ensonga lwaki obiraba nti beeyi yeekanama bwe baba tebaleese buto ne baleeta ekikulu kiba kya bbeeyi okukamala. Kakati nno kino kijja Jenny Ozamba mu mbeera era nagenda maaso kubanga ate agamba nti ye mu bulamu bwe ate tanawulirako kintu kya busiru bwe kiti. N'agamba nti ebiseera byamala emitala w'amayanja Uganda bweti bwe yali agisuwa okitegeera. N'agamba naye mwe muli bantu kika kimulina amagezi bwati wababuuziza abuuza abasuubuzi n'abategeeza nti lwaki mugenda maaso kubanga ate mukolawo private fish farms ezamwe mufunze mulime ebidiba muteekemu amazzi mulunde empuuta ezammwe bwe zinaakula mugende maaso kubanga ate muzitunda emitala w'amayanja muve ku zaffe. Bwati nagenda maaso kubanga ate bategeeza info ky'okuwonoona obudde n'ebiseera nga mujja n'ebirowoozo eby'ekitumbaavu ebibannakyemalira ebifaanako bwe biti. Lwaki temugenda maaso kubanga mulowooza ku ngeri ki gye muyinza okubanga mutangiramu ebyennyanja byaffe okufa? Kyakubiri kucho amazzi gano gali polluted galimu obutwa. Mulowooze ku butya muyinza okubanga muziyiza obutwa buno okuyingira mu mazzi kubanga butte ebyennyanja okitegeera. N'abategeeza nti kakati wano tuyinawo amazzi geggaba tuyinawo omwalo gwa Port Bell biwunya okukamala naye nga biwunya kivundula ensonga nti amazzi gali polluted. Mulowoozeko ku butya muyinza okubanga mulongosa amazzi ebyennyanja bisobola okubanga ate bifuniramu obulamu tujja kufuna ebyennyanja biwerako ddala. Kyako ekirala mubwemuko ennyanja emyaka egiwerako ddala ng'esatu nga teri kuvuba ebyennyanja tubiveeko tubyerabire mugiweemu akaseera ebyennyanja muliwe gaapu bikule mujja kulaba ebyennyanja bigenda maaso okubanga ate bikola ki biwera okitegeera. Bw'atyo nagenda maaso okubanga yeebuuza nti muli yeebuuliza ddala baafunye batya obuvumu obutuula ku mmeeza ne batandika okujja n'ebirowoozo eby'ekitumbaavu ebifaananako bwe biti. Bw'atyo bw'abategeezeza abo abavubi n'abagamba nti mmwe abavubi bandibanga babalabyemu ne babawaayo ku kasimbi mugende mu maaso okubanga ate muyisaawo ebirowoozo ebifaananako ebityo naye nga amazima gali nti ekyempuuta kyo mukiveeko era awo n'amaliriza nga asaba bamuwe ku munnyo. Jjukira nti empuuta etambula na munnyo gattako muwogo ovakkedo binatwala tugende naye nga bo abakyala bano ab'emboozi z'amalwa Kabite ne munne Kabejja balabiddwako awo ku mbaga y'omugagga Lule wabula nga ate make-up teyabatambulidde bulungi era nga ba social media in-laws bagamba nti kyabuzeemu bagenze maaso okubanga ate babalengeza wabula nga tekyakomyawo bagenze maaso n'okubanga ate babagirayo akatambi k'omukulu amanyiddwa nga Arthur Kayima ne bagenda maaso okubanga ate babakwasaganya katambi ako ak'omuzigo weesige weemette. Nga omuvubuka Njasabyazi atuula ku kakiiko ka twesige twemete omuzigo tushanane association ate wamma nzize ne listi yabo abakyala bambi abagezezzaako ennyo okwemetta omuzigo naye omuzigo gubazize omuzigo gubababudde. Tugenda kutandika n'abakyala abatokosa akatogo mu shawuli yako bamami omuzigo gubababudde ekiteetaagisa bamami omuzigo gubazize. Otuuka ku mukyala atokosa akatogo mu shawuli yako ng'alinga eyababulwa abalongo naye ate bambi ne beerabira nti omuzigo guno tegukwatagana na mukka gw'akatogo kyova olaba ate bambi omuzigo gubaziridde ddala mu bitiibwa eby'enjawulo. Tuyinawo abakyala mwana wattu ate abakyala bano bali wakati w'emyaka 45 n'emyaka 65 bava ku kaalo Matendo Makindye. Munnange bamami baffe ebizigo bibababudde ebizigo bibokyezza okukamala obukamazi bunnako bonna bubaddugadde naye ng'ate ensonga eva ku mirembe gyabwe giri egy'edda nga bakyakozesa akajjalibu ate wamma ne kammekako kati ate bagadde okutransforminga okudda ku bizigo byaffe bino bye twesiga eby'ebbeeyi wamma nga kiri very late. So abakyala ab'e Makindye bamami omuzigo gubaziridde ddala mu bitiibwa. Tulinawo abakyala abakozi ddala bamami baffe abasawo abakakalabya emirimu gyabwe mu ddwaliro e Mulago. Munnange bamami abakolera e Mulago omuzigo gubaziridde ddala.
omusawo agenda najjayo empisa okujja okukolako yenna ng'akulukuta bukulukusi omuzigo I'm sorry, munsonyiweko katini, it's been a long day. Munsonyiweko katini. So bamami abakolera mu ddwaliro e Mulago bambi omuzigo guba babulidde ddala. Kano kayitidde ddala kugumba storage. Tuyinawo ate abakyala abakola mu Gazalandi kikwasa ensonyi nti ate wamma abakyala bano be batutabulira omuzigo guno gwe twesiiga ogw'emyusa bamami agenda najjayo omukebe okutabulira ebizigo yenna ekifuba nga kimulinga kurimu wa kijanjalo kya Nambale bamami abakakalabya emirimu gyammwe mu Gazalandi mulimba nnyo omuzigo gubazize omuzigo mugwesonyiire ddala bamami abakola mu Gazalandi Oluvannyuma lw'okuwulira okwemulugunya kwabwe bo abakyala abo bombiriri bavudde ne bagenda mu maaso kubanga ate beetondera abawagizi baabwe ku nsonga za make-up naye nga obamanyi nti bakozi bakatemba okwetonda kwabwe kwabadde bwe kutyo ate okudda ku mukyala amanyiddwa nga Sharita ba social media in-laws bangi bagenze mu maaso kubanga baddamu oba babeera beeyogeza ku bufumbo bwe nti anti munnanga afumbiddwa omulundi ogwokubiri balabanga ekivve byebimu bye bazze bagamba Zari byebimu bye bazze bagamba abakyala abalala bonna ababa banobye ne badda eno omukulu amanyiddwa nga Edmez yavudde nagenda maaso kubanga bategeeza nti omukyala okuwasibwa embaga ebbiri kitegeeza kuba na mukisa na mpisa na kwefaako okitegeera n'obuteegabagaba kuba abawala bangi abatafumbirwangako wadde okuzaalako okitegeera naye nga tebalina wadde n'omuntu n'ogwo ayinza kubanga ate abakiina kwetulisizaako bomo bw'atyo nagenda maaso kubanga ate abategeeza nti gye bali bawererako ddala oli tasobola kubategeeza ndi mune njagala kuwasa wadde okumukiinako embaga n'amuyozaayoza n'amaliriza ng'agamba nti posti eri sponsored by Full Figure ani mwana mwala Sanyu Robina Mweruka Kasumali ye bw'atyo bwe yabategeezeza so ebigambo mu bufunze bibeere bitono omukyala yakola ki yanaaba olweza okudda ku mwana mwala amanyiddwa nga Azawe yes omukyala ono yatugamba guno mwaka gwe ddala kituufu mwaka gwe era nga yalabikiddeko awo ku New York City Times Square billboard era nga jjukira nti ono kati yafuuse wa kusatu okusookera ddala yali Eddie Kenzo ne tulaba omukulu amanyiddwa nga Robert Chagulanyi Sentamu Bobi Wine kakati Azawe ye yagenze maaso kubanga ate akiika naye nga jjukira nti ye mukyala asookedde ddala okubanga akikola mu ggwanga lya Uganda jjukira nti mu nsika y'omuziki mukyala mupya mwana muto wano naye nga okudda ku mukyala amanyiddwa nga Mama Fina muyite Sofia Namutebi ono naye yalabikiddeko awo mu interview emu nga abuuzibwa ebibuuzo ku bufumbo bw'abantu bano naddala abasumba nga byonoonese bubi nnyo omukyala ono yagenze maaso kubanga ate ategeeza nti naddala ku side y'omukyala amanyiddwa nga Pastor Manjeri nti obufumbo teyagenda mu maaso kubanga ate abukola ki abuwanga mu ngeri eri loko oba okitegeera simanyi oba okitegeera nti teyabuwanga na buwangwa bine oba ebyabajjajja nsuubira kyeyabadde ategeeza teyawanga bufumbo nti bo badde awo ne bayimba Yesu mbu Yesu alina ebyokukola naye mukoowu bw'atyo bwe yabategeezezza era n'abategeeza nti buli lw'obeera nga towanze bufumbo ekiwejjowejjo nga bukola kibuggwawo so nga ate ku sayidi y'omukulu amanyiddwa nga Pastor Bujingo yageze maaso kubanga ate ategeeza nti Pastor Bujingo naye muntu musajja naye akoowa so kakati ayinza okuba alina bye yakoowa ku mukyala amanyiddwa nga Teddy kwe kusalawo abeere nga ate oba oliawo yeetaayamuko ku ngeri emu oba endala omufuna bulungi ebimu ku bigambo by'omukyalo byagenze maaso kubanga ate ayogerako eri ku side y'obufumbo bw'abasumba bugenda maaso kubanga buggwawo enkya n'eggulo ensangi zino jjukira nti kati bwo bwatabuse dda ebiseera ebisinga mbu babimala nnyo mu kusaba ne beerabira okubanga ate bakola emirimu egy'omu maka abaami n'abakyala kyovula bakati buggwawo ate okudda ku mukyala amanyiddwa nga Lydia Jasmine ono naye yalabikiddeko awo mu interview emu naye ng'okusookera ddala yagenze mu maaso kubanga ate abuuza omukyala amanyiddwa nga Precious Remy lwaki teyamuyita ku kukyala okitegeera era ng'amugamba nti akayimba kakapeesa ke kabadde kasaana okubanga ate kamufulumya mu nnyumba ajja alaba ebindeebe okitegeera naye teyasobodde kubanga amuyita naye nga si mu bubi abadde mu kusaagira bw'atyo n'agenda mu maaso kubanga amuyozaayoza n'amwagaliza obufumbo bulungi kakati nno yewe bamubuuzizza ku nsonga z'obufumbo bwe yagenze mu maaso kubanga ate
abategeeza nti ebyobufumbo si byalukako si byampaka yakkiriza nti essaawa yonna omuntu asobola okufumbirwa ku myaka gyonna tebiriko egirimiti era abagenze maaso okumubuuza nti lwaki talinayo mukisa gwa musajja kubanga amugambako tugambe nti abasajja bamutya okumuwasa lwaki tetuwulirangayo nti bamuproposingidde batya okumuwasa olw'ensonga nti balowooza mukuuzi yagenze maaso okubanga ate abanukula n'abategeeza nti ye si mukuuzi nga bwe balowooza oba nga bwe bamulaba mukyala yekolerera ensimbi ze era nga alina ssente era nga wanaba wakwagala musajja tasuubira nti agenda kubanga amwagalako ssente era yakiwunzisa abategeeza nti ye tasuubira kufumbirwa ssaawa eno kubanga akkiriza nti okufumbirwa omuntu yeesalirawo mutima gwe mu biseera ebyo wabeerera nga ali ready yes ku myaka gyonna so nga ate ye omukyala amanyiddwa nga Precious Remy yes olunaku olwaleero mazaalibwa ga mutabani we amanyiddwa nga Mpaji oyo gwolabako naye ng'agenze maaso kubanga ate amwagaliza amazaalibwa amalungi n'amwandikirawo obugambo obulungi obumwagaliza amazaalibwa amalungi n'amutegeeza nti tasobola kulekeraawo kumujagulizaako ku mazaalibwa ge olw'ensonga nti yamwagala nnyo lava eno gy'alina ye lava eri gye yalina nga yakamufuna paka na kati bweri terikyuka ekitegeera gwe gw'omukwano gwa maama gwo gubaawo abalala bonna nga bagenze maama abaawo mu buli mbeera kyova olaba Judith yagenda maaso n'akugamba nti tomulinda kufa maama gwe akyamulina agenda maaso obeere nga ate okola ki omulambulako ate ngayo omukyala amanyiddwa nga Leila Kayondo olwadde olunaku lwagulo nga agenda maaso okubanga ate naye ayagaliza muwala we amazaalibwa amalungi muwala we ono yamanyiddwa nga Abigail yes atutegeezezza nti Vivian ono nti yamwagala nnyo naye mwennyini byatategeera nti ebiseera ebimu nanga agenda maaso okubanga amunywegera kaawo mu kyenyi olumu n'aleeta ejjiiko ng'alowooza oba maama mulwadde mbw ayagala amuliiseeko okitegeera nga maama yeefudde okuba omulwadde kwegamba feelings ezo zimuleetera okuba nga ate awulira essanyu ery'ensuso n'amutegeeza nti amwagala nnyo yensi ye buli kimu kye ye maama we byonna era amwagaliza amazaalibwa amalungi olunaku olwaleero mazaalibwa ga Spice Diana era nga kirabika awezezza kati 27 egy'obukulu baserebu bane bagenze maaso okubanga ate munange bamwagalizaako amazaalibwa amalungi design gye yatuleetedde yankola yakiwojjolo okuviira ddala kagatto okutuukira ddala eno waggulu anti omumanyi designer so nga ate era mukadde ke kamu mwana mulenzi amanyiddwa nga Dax Vibes muto w'omukulu amanyiddwa nga Robert Kyagulanyi Ssentamu naye yagenze maaso okubanga ate acelebrating amazaalibwa ga mukyala we Babi era nga bw'atyo yagenze maaso okubanga ate amusurprisinga yes ate nga yo omukyala amanyiddwa nga Maria Asumpta okuva Oman agamba nti yagaliza baby girl we Alian Blessing amazaalibwa amalungi ennyo ddala banna Uganda abali mu ggwanga eri America akambanjulire DJ Farouk omusabatuzi w'enguliko anti ono asabatula n'ebyenda ne bikwetokota yakuba enguliko kiggala n'awulira omuzibe n'alaba n'omulema n'atambula akuba ku mikolo egy'enjawulo omuli egy'amazaalibwa baby shower house party graduation n'emirala kamaala ate nga naawe atesetese ebivulu yakyasinziza ebyuma ebiri ku mulembe osobola omusanga mu kibuga California era nga n'ebibuga ebirala atuukayo musange ku namba y'essimu plus M74 7252427 plus M74 ye DJ Farouk ku Bay and Samu tokkiriza abagenyi bokwebowa. Bano beba Biva Organic and Natural Health Products abakulemberwamu Dr. Senjabe Richard Kafulumu kujjanjaba endwadde ez'enjawulo nga yeeyambisa obutonde omuli emiddo emmere n'ebibala olina ebizimba ku nnabaana tozaala infections omuli UTI candida okusiibwa discharge naawe yeetaaga okuboostinga immune system yo ate gwe omwami atamalako mu nsonga za kisenge bakuleetedde ka wake up call basangibwa wali ku Rubaga Road opposite Hotel Sojevaro ku Access Building ate nga bakola okuva ku bbalaza okutuukira ddala ku Sunday gwabetaaze bakubire oba baweereze message ku WhatsApp ku namba y'essimu 0752 nkaaga 24 27 0752 nkaaga 24 27 beba Biva Organic and Natural Health Products okukuvumula endwadde ez'enjawulo. Esaidi eno ye mukyala amanyiddwa nga Zarig tugenda okubanga ate tuwunzika naye ono yafunye obutakkaanya ne bakyalibe beno bwe muyita best friend simanya mukwano biki byonna twala tugende bwati ne bagenda maaso okubanga ate berapingira era nga audio zigenze maaso okubanga ate zirikinga zengenda okubanga ate nkulekerako tomanya wandijjamu ekyokuyiga nomanya emikwano butya bweyina okubanga ate ogikwata butya bweyina okubanga ogisembeza nawe bweyina okubanga okoma nsigala nze Fifi Jedanis ankanga bulijjo musula bulungi mbaagala nnyo mweraba. Twajja wano nga tetumanyi tugenda kusangayo Hajara, tugenda kusangayo Aluwa, tugenda kusangayo Zari, tugenda kusangayo Kiza Sofi. Twajja wano buli omu ng'azze ku nnaku ye. Buli omu ekyamusitula gye yava ajje wano ffe abakimanyi.
bwaba oli awulira nti landlord bigasa ye tebiina kye bigugasa gwe Hajara tebiina kye bingasa nze Zari tebiina kye bigasa muntu yenna oli bwaba awulira nti alina ssente nnyingi nnyo zizo si zaffe kyenazudde ennaku zino bukampu bufuuse kampu abantu beyawudde waliwo abali eno waliwo abali eri nze nga nze nsigala ndi Zari ndi neutral nze sirina side nze bwe baŋŋamba nti wano nga nzije bwe baŋŋamba nti wali nga ŋŋenda natuukako ne nkugamba n'okugamba nze lwaki ku birthday zange mbayita oba ogenda kujja oba toze naye waakiri invite njikuweereza n'ogaana bugaanyi kujja abakazi abannayuganda wano mukola obukolokolo eyo gye bubeera temumpeereza na invite mwina kali yeerabawo yeerabanga celebrity tajja kujja gwe gimpeereze let it be up to me if I will come or I won't come. Don't judge me. Mubeereyo ne mukola ebintu byammwe bwe muvaawo ebigambo bingi ebigambo ebyali ku boat nze saali ku boat nze saategeera nako nti waliyo n'omukolo gwa boat kuba mulina bigurupu byammwe nze nabaga nze sikola groups nze sirina budde obwo kubeerawo mu group I'm a business woman bwengambye ntusisinkana tugenda kusisinkana tugenda kunywa tuseke buli omu akwate kubadde ewuwe naye twala responsibility ogambe Zari ngenda muyita waakiri agaane bugaanyi kujja saali ku group yamwe ya boat nafuuka emboozi Sandra avuddeyo kugamba nti saagala gundi bikinze kati saagala Halwa yankola ki essaawa zino twatuuka tuli bakazi bakulu abamwina n'abazzukulu kale kankitwale nti nange nina abazzukulu kuba muwala wa GT asooka alina abaana babiri tuli bajjajja emyaka 22 gigenda kwera 22 bukyambera South Africa ano bigambo 22 years later tukyali mu bigambo abakazi abakulu mwe temuyina nsonyi temusobola kutuulako ne mga leero eno Saturday tugenda kutuula to discussing issues ebintu ebiri development ne buli kiseera muli awo gundi yayogedde ku gundi yazetanyumye gundi yabalengo ebiki bigasaki abalala babo mwetuma ba landlords we are all landlords tetugenda nga tubithrowinga mu maaso g'abantu nti tuli ba landlord nze conclusion yange right now olw'okuba waliwo division nyingi munneesonyiwe bwe mba soogedde nammwe nja kusigala nga ndya Halwa ojja kulya Hajara ojja kulya Kizo ojja kulya buli omu Asha Farida mwenna mujja kulya Sandra Medi mujja kulya era mwebake tewali lwakuba Zari tayogera nange nafudde tojja kufa nange oba Hajara toyogera nange sigwe oxygen waliwo ebintu bisatu ku nsi kuno Mukama yagamba the 3 basics in life water oxygen and food mwenna bwe mwetunulamu awo muli mazzi muli mmere muli oxygen nti bwe mbasirina mwe ngenda kufa I don't need you, you don't need me. Right now buli omu abeere gyali oba mukoze enkuŋŋaano zammwe mugende ate temungeya ate babeerayo abageya temubituleetera fe abatabaddeyo temubituleetera tetwagala kumanya me am sick and tired bakazi mwe temuli development muli awo oli omusajja yagenda n'aweereza akavidiyo ng'atuvuma oyo simanyi ow'Emma Melody because bikulu biri awo myaka ana the only thing we are doing is bleaching. Was it a lie? Look at yourselves. Look at yourselves. Mwetunemu mu bulamu bwamwe mugambe to developing tugenda maaso oba tudda mabega. Muli stagnant. Mumanyi kye bayita stagnant kye kitoogo. Mulinga bitoogo muli awo. Abamu kuffe tuyina goals. We have life goals. Njagala kino, njagala nkolera ekiri abaana bange, njagala obyebudde bwebigambo nze I don't have. Ugandan women, I will stop entertaining you. All of you mulinga basiru muli. I'm sick and tired. Bigambo 22 years. I'm sick and tired. Ezo level nazivaamu. Emyaka gye nina ku nsi kuno simanyi giri emeka. Ebintu ebisinga essaawa zino ebintwalira obudde kumanya. Tifa mulekedde ki, Nilani mulekedde ki. Naye mwe ebintu ebibatwalira obudde. Gundi yagambye kiri, gundi yayogedde kino, gundi teyaze ku booti, gundi yasabotaginze, ebyo biri developmental. Kale mulina ababogasi nnyo bakazi mmwe. Mufune ebyokukola. Mutandike okufuna ebyokukola ebibazimba. Bwe kiba nga kigenda kutwala ffenna Ugandan community women to break up for 1 month nga teri ayogera ne munne. Let's break up. Let's break up. Buli omu atulenga mu nnyumba ye. Bw'otuula mu nnyumba yo ng'oli ku TV yo otandika okufuna ebirowoozo.
naye wano mpulira wabulawo kali kankubeeyoko obulango bwange mbusawo tekewo kafanisha wali nyumba yange nga mpulira ebulamu n'amayumba temugatuulamu tosobola na kumanya nyumba yo ebulamu furniture ebulamu bulangiti empya temusobola na kumanya olwokubanga buli weekend muli awo tunywerawe. Get busy with your lives. Let's break up for 1 month. Groups ziveewo ne groups zemwine ez'abana Uganda mwesiri mujjeewo groups for once mujjeewo groups buli omu ave mu groups mutandike okubeera nga muli awo nga you are doing self development ng'omuntu. Tinze Hajara mbeera mu maka gange ne nkola bwenti osanga maka go gayononeka olw'okuba naye buli kiseera obeera out onywa. Tuulako mu maka go otereze obufumbo. Tuulako mu nyumba yo olabe nti wanumbulawo katawulo ofune amagezi agankankubeyo obulango nfune butawulo nteeke wano mutuuleke wano. Let's break up. Temunkubira temunziriza bigambo I don't need you, you don't need me. Nga bwe mbagambye temuli basic of life oxygen water and food agamanya genjogedde temuli linnya lya muna Uganda basic water food and air oxygen temuli kumwainako linnya eryo buli omu abeere gyali. We are tired guys, we are tired. 40 plus fena tuli mu 40s tukaddiye nkanya zitulinga kituli awo gundi nonsense mulina ababogas temuddayo nakunkubira buli omu mu blocking. I don't need you.